Muzikirize ntuse okusasira kwange nze ng'omuntu atende ku lwa gavumenti eri abantu ba famire eno nena okusingira ddala muganda wange Isaac Ssemakula olw'enjegi eno gy'oguddeko ey'okufiirwa maama waffe. Nenja kwebaza maama ono olw'okutuzaalira abaana abalungi nga Isaac Ssemakula, kubanga Isaac Ssemakula bw'omutunuulira olabira ddala amaka ge yakuliramu amagunjufu era n'abazadde nga tubeebaza abamugunjula. Musajja ali straight, kyayagala akimanyi, ate ne bw'aba alina kyatayagala era omanya nti takyagala. Nze nammwe naye nja kutegeeza nti wano mu Afirika inshuwalensi yaffe ffe abaddugavu kukwana mikwano ne bannaffe Amerika bw'akwata akasente agateeka mu inshuwalensi n'amanya bwe naafiirwa inshuwalensi ejja kujja, bwe naalwala inshuwalensi ejja kujja. Naye wano mu Afirika ekitasobola kulyamu lukwe mukwano gwo, era ssente zonna ze tuleese n'obuyambi bwonna wasiga dda obadde waterekayo dda mu inshuwalensi, tutoddeko katono ne tukuddiza. N'olwekyo tukwebaza, nammwe abali wano mbasaba tunyweze omukwano. Tuyinza obutakkaanya mu by'obufuzi kubanga ffenna situyinza kutegeera kyekimu, naye nze ndeka mu kibiina kyange kye nzikiririzaamu naawe nkuleke mu kikyo, kyokka tumanye nti tuli ba mukwano, tuli ba Luganda. Emikono nga gino egy'okufiirwako bakadde baffe ab'enganda zaffe gyetaaga gitugattenga, tubenga ffenna wetukuŋŋaanira ne tukungubagira abantu baffe. N'olwekyo njagala kwebaza n'empisa ezoleseddwa wano era mesaagi oli musajja wambala, kubanga wano waliwo abakulembeze b'ebyobufuzi okuva mu bibiina eby'enjawulo, naye ffenna weetuli kubanga gwe nze simanya kibiina ky'okkiririzaamu. Naye kye nsinga okumanya oli Muganda atayagala Kabaka we, kakati ekyo kingatta naawe. So n'olwekyo njagala kubebaza mwenna Baganda baffe Abaganda wano, tubenga ffenna tuli muntu ki, ffenna tubenga tuli muntu omu, naddala mu mikono nga gino tudda mu by'obufuzi buli muntu agende mu bibye nga bw'ayagala, naye tukuŋŋaane okungubaga n'okuzimba amakanisa n'amasinzizo amalala ffenna ng'abaawamu. Kigambo ekyo kikulu nnyo. So mesaagi gavumenti ekwagala nnyo, kubanga okutta ebbendera gwe ne banno eya Uganda buli lumwogera ne muyima ne mufuluma ebweru eyo, ffe nga gavumenti tulabira ddala Uganda nga mugitunda. So mwebale ddala, nze nga Kasolo obubaka bwange nakuweereza dda obw'emiliyoni emu, ate n'abalala okuva mu gavumenti era bajja era n'abalala bakuweereza dda bantegeezezza ekikakasa nti tuli wamu naawe mu mbeera yonna. Tusaba omwoyo gwa maama waffe Mukama aguse wassa emyoyo gyabo abakoleredde ensi yaabwe ate n'abakola emirimo gye Mukama Katonda. Ssaabasajja Kabaka wangaale. Ngalezo zaabuneko.